Abakati kakaitwa convocation ngakanonge kagata abasomesa abayizi amuna balika boyozi ku university makere balavuda myoka chancellor makere professor Dumba Center mu kwa report ya fulumizi bakachika kasiba okunonyeza ku Dr. Sera Nyanzi amune professor Mamdan abaga amandi Dumba sirisi okuva report no ya fulumizi bwa ino yitokede ko mukongano abanda maulire batuza ku guest house makerere abakulembedda makulire byokulonda mu kibina cheni RM Dr. Tango Doi iranga avumide na chikoroe chaba somesa mu university yo okukaba sanya abayizi Mwaita mkubwa mbobonero. Baraba wala, mbona banda bafi. Fengaba somesa, katitulibazadi. Ngako vocation, tetija kukiriza. Tetija, we shall not stand by. Nga spectators. Ngaba somesa wagina, batandika karishula mempia. Terry curriculum one of the university, which is called Bachelor of Sex. Terry. One of the report here, Doctor, they released the report. They are Katibuba Kwesi. They are implementing a report. They are a convocation. They are recommending a suspension or dismissal of your Dr. Jazz. Again, they are a day in Jamaica or South Africa. Obabu Buraya yeyo, where they walk naked. Mubuganda, yeyo zipisa. Bategezeze ange batekede naba hizo omusomo kulokutanula sabiti okusubira okweta bwamu nakulira company ya Vision Group Robert Kabushenga bwamu nakulira emirimu mu Kampala Jennifer Mzise Makula bagamba nti sibakukiriza erinnya lya University ya Makerere okulengezebwa lityo omwezi gw'okunanga ennaku z'omwezi 18 omwaka guno Professor Mamdan ne Dr. Sera Nyanzi bafuna obutakkanya muzirukanya emirimu ekyaviirako Dr. Nyanzi okukola ekikolwa ekyayanamiriza eggwanga lino bwe yeyambula mu engoye nga kikola kino bangi bakivumirira Joseph Setimba yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.